oyagala tegeza nti Muhakanizi is another god. Si eka Rukutana naye Katonda. Deputy Attorney General. Muhakanizi naye Katonda. Anite naye Katonda. Okutegera yensonga lwaki, this is very very important, lwaki ba minister ba Mwami Museveni teyawuliriza munne, buli omu anyoma munne, buli omu azimula munne, bonna bakubagana kubanga buli omu yeeraba akimanyi yafuulibwa Katonda. So in other words, it's intended kigenderere era kyazimbibwa bweki. Nange ndi Katonda, gwe anite ampa ebiragiro gwani, nange ndi Katonda. Oyo Rukutana anite amulagidde nti twetaaga wabeerewo okubalirira ebitabo eby'ekitongole kya UTL ekyebyempuliziganya, kubanga gavumenti erinamu omukono, tulinamu ssente zaffe, naye abakiddukanya tebakkiriza kubabalirira. Bye bakola tebaagala tubitunulemu, tebaagala tutubakubemu ttooki, beetaaga okuba mu ttooki. Ruhakana Rugunde Rukutana n'agaana. Otegera ono anite n'amugamba nti pulezidenti yalagidde bano bakubibwe mu ttooki, ebitabo byabwe bireetebwe bibalirirwe, tulabe bakola batya, bayingiza oba tebayingiza, ekitongole kisigalewo oba tukitunde. Twetaaga okumanya. Ono n'agaana wadde pulezidenti yakoze eki yagambye. Does it justify nti the rule by law je tutambulirako, rule of law yabulira ddala yaviirawo ddala? Rule of law tetambula bwetyo. Rule by law. Rule by law. Kakati twakiraba nga okitiibwa Rukutana agenze mu kakiiko akateekebwawo omukulembeze w'eggwanga yennyini, eyalonda Rukutana ye yalonda omulamuzi Catherine Bamugemerere, n'amugamba noonyereza ku mivuyo egiri mu by'ettaka. Mu kunoonyereza kwe n'akizuula nti waliwo ettaka erimu nga liriko obuvuyo, nga ne minisita Rukutana mwali bwe bamuyita owulira alinnya ku mmeeza agamba nti bw'oba tonzisaamu kitiibwa kubanga nange ndi Katonda. Literally ekyo kyali ategeeza, bw'oba tonzisaamu kitiibwa nange sigenda kussaamu kitiibwa. Bonna these are semi-gods. Rukutana yali yerabanga Katonda. So in other words, Bamugemerere yani amugamba President Museveni olumala okuwandako eddusu mu kifo kyonna, automatically you become a god of your own, ofuuka Katonda mu ngeri yo nobanga togambibwako. Si bonna ngera bwe kiri mu ggulu wabeerayo abakulu ba archangels, wabeerayo archangel bamalayika nga Mikairi. Oshegera Mikairi oyo archangel, nebeerayo nabana abalala ba messengers abatwala obubaka. Ne mu gavumenti ya Museveni mulimu abatwala ba messengers nga wadde ba minister nga ba messengers tebazitowa. Ne mubeeramu bali abali okumpi ne Namulondo y'abatonda. Otegera n'abakubaganya ne bannaabwe. Okiraba kakati twateeka ssente akatabalika kalamba mw'obuwumbi 700 mu projekiti ey'eddwaliro ery'ebyekikugu ze twewoze obwewozi Lweza Lubowa, ng'ekigendererwa twagala ssente bwe batugamba, oba ddala kinaatuukirira simanyi, siri sure, nti ssente zibadde zisaasaanyizibwa ku bakungu nga bagenda e Bulaaya okujjanjaba. Bagenda e Bulaaya, bagenda e Buyindi, e South Africa, e Kenya, mu Amerika n'awalala, zireme kuddamu kwonooneka, bajjanjabirwe wano. N'ekisooka mu abatulaba twesibye nnyo ku ddwaliro ly'e Lubowa. Eddwaliro ly'e Lubowa si lyammwe bamuntu wa wansi, ddwaliro ly'abakungu. Eddwaliro lituleekaanya si lya muntu wa wansi, gwe Nakaseke owe Karamojja, gwe owe Ibanda Ntungamo. Ddwaliro ly'abagagga bokka, bakungu ba gavumenti. Ekyo nakyo tulina okukitegeeza abantu bakitegeere nti eddwaliro litukayanya eno gavumenti agaffe amalwaliro yagaana okugateekamu ebikozesebwa. Tuli ku ddwaliro
eri abanene mu gavumenti. Obulwadde president w'abantu obulwadde tebuliiko mukungu tebuliiko kitulabye tuzze tulaba abantu be basondera bagende bajjanjabwe emitima bagende tebajja kukkirizayo. So does it mean in kubanga sente tozirina zibagenda okusabayo genda mu ddwaliro abakyala babakolera eddwaliro wane emulago otegera women is wing bagambye abasawo bali awo redundant tebakola abantu tebalina sente zigenda nenga abalwadde bo gye bali bangi abalwadde gye bali mu byalo bayitirivu naye sente zibalemesezza nabino bakola byabakungu lyabwe eryabakatonda abalala bakola ddwaliro eryerubowa lyabakatonda abalala mu Uganda siri abannayuganda ffenna. Does it mean ntugenda kulaba eddwaliro eryo mu kaseera ako singa mukama atuyamba nilibanga liwedde nga kubanga abagagga bagwa mu kowe si be bangi be batono ku population eri mu Uganda. So kitegeeza nti eddwaliro tugenda okuliraba nga actually bannayuganda bagenda kutola sente zaabwe z'omuwe w'omusolo zitandike okusasula eddwaliro naye nga terikola abanene eddwaliro otegera ate sente zitebazijja mu banene kubanga abanene badojinga n'emisolo tebagiwa abasinga okubba emisolo gya gavumenti era bali mu gavumenti tebawona kuwa kati ffe abagisasula ffe tukola eddwaliro eri abali abanene abatasasula na misolo. So kakati ekyo kyemwalabye erubowa nga minisita yagambye Acheng minisita w'ebyobulamu yagambye nti bampise nzije mbeerewo owulira palamenti nesindika akakiiko akalondole ebyenfuna kagende kalabe wetwateeka sente zaffe ddala weziri zikola ki byebikolebwa byebyo sente zaffe tunafuna value mu sente zaffe omuwendo gwegwo otegera ne bagattako ne Diana Atwine goyiso w'amaanyi era w'amaanyi mu State House eyo azitowa otegera naye musawo okiraba kakati bonna ne bateekawo ebibaati ne babiggala ne bateekawo bono sina military yabaddewo basiri serikali wano basarasini bani bano security obo otegera nga orders zizze temubakkiriza kuyingirayo otegera kakati muhakanizi gwoyogerako tebakulimbanga nti muhakanizi yabagani talina force eri emabega wa muhakanizi. Yesu bwakka ku nsi kuno agamba nti tewali kyenkola nga kitange tamanyi nga bwagamba omulambo nti vaayo Lazaro vaayo mu ntaana Katonda aba yakkiriza nga yamugambye nti genda obuzuukizi. Abantu bali bewunya Yesu amanya agajjawa omwana wa Mariyamu ono yakulira wali mu bbajjiro obuyinza bujja n'akibaatulira lumu ng'akuze n'abagamba nti abantu tewali kyenkola nga kitange ali mu tamanyi nga tamanyi muhakanizi PS permanent secretary mu ministry ya finance y'ebyensimbi tewali kyakola nga Katonda we Museveni takimanyi okuggalira bano abaali batwalayo akatinko of course bali ku mulimu gwabwe ne allow me mu nkola ya gavumenti eno bakayita katinko ate oli omunene atera kayita kamanyiiro bano abaali bava mu palamenti mutwagala okulaba gye twateeka sente si zammwe sente ziri za Uganda mwe newankubadde kiwayise rule of law bwe kityo bwe kigamba nti palamenti erina obuyinza oversight okulaba sente z'eggwanga ziragawa mu biki bigenda bitya mu maaso eyo yenkola yennyini entuufu mwe mwali mugendedde naye ndi wano okubategeeza ezo sente si zammwe sente ziriko bakatonda baazo mu Uganda. Sente zino akasirivu akamu nezigwamu zeewolebwa gavumenti yazeewola specifically for this mbogamba sente si zammwe obanga agamba nti eddwaliro lino kiguumaaza Siria Uganda lya muntu sekinoomu nekino kyongereko. What could be the reason? Kiki oloza ekyavaako nsonga kyeri emabega okuba nti tebakkirizibwa kuyingira kubanga
okuba nti muhakaniza alina amaanyi agage ag'okuba nti asobola okubagaana ekyo kirala naye ensonga ki eri enneekusifu gye tutamanyi okuba nti bagaanibwa is it that sente tezaatuuka teziriyo bikolebwa were they trespassing ekintu kye balimu kya muntu si kyabwe si kya gavumenti ensonga ki eyinza okubeeraawo ziyinza okuba nga 2 oba nga 3 basing ku history wa Uganda wa gavumenti ya Uganda namba esooka si gwe gusooka okubawa ssente ne bazikozesa ebirala oba tuwulidde nkiddemu kati kankwena ekyokulabirako ekitongole ekiramuzi nga kigenda mu paalamenti nga kisaba ssente okugula ebyuma ebinakiyambako okuddukanya emisango gikolebweko mangu okiwulira singa ekito akakiiko ako kagenda akapaaka akakulirwa Nandala Mafari owekitiibwa singa kagenda mu ofiisi z'ekitongole ekiramuzi ne bagamba tuzze kulaba ebyuma bye twabawa biruwa bandi baganyi kubanga tebyaliyo bamaliriza baziguzeemu mmotoka sagala kuwa kitaliiko bwino soogera bigambo byange wano ku Baba TV but still ebyuma emmotoka ziyambako okwongera ku zitambuza abalamuzi si kyekyali intended otegera taatawo bwakuwa school fees nti zitwale ku ssomero olira n'omaliriza ng'oguzeemu engatto tosobola kumugamba bw'aba atandise okubuuza lwaki osasula school fees anti n'engatto oba oliawo ngatto nazo zinyambako okusoma engatto yali esinga okuwetaavu mu kaseera ako oba musiru omwana omugezi agamba taata we nti taata nsonyiwa nakola ensobi bw'owaganyala anti n'engatto nazo zinyambako nantambulidde mbigere oba musiru sooka ozitwaleyo ogambe taata school fees nsasuddeyo naye kati naaba sisoma zinaagasaaki kuba siina ngatto tebakkiriza kugula ngatto otegera kakati oguze engatto onoozisomera mu ssomero onoozitwala mu ssomero ki nga school fees wazisasuddeyo so kati enkola eyo gy'olaba nga babagaana okulingizaayo ng'ate mu mateeka olukusa palamenti erulina olwa oversight okulondoola ensimbi z'omuwi w'omusolo wa gye ziraga kitegeeza waliyo kankutwale mu bayibuli katonda ng'atonda adamu ng'ali bwereere ng'amugamba tolyanga ku muti ogwo olunaku lw'oligulya ogenda kufa ekiseera kituuka omuti nga bagulya adamu ne kaawa nga bano g'ekibala nga bakirya katonda yakkanga ne banyumya bayibuli begamba nti yakkanga ng'akka mu ssaawa ey'omwenda ez'olweggulo mu mpewo yawumanga ng'akazimu ne banyumya ku luno katonda bwakka adamu nga tamulaba ayita adamu oluwa n'amugamba nti neekwese nsonga ki anti munange nalidde ati yakyanukula n'agamba nti kubanga ndi bwereere otegedde otya bulijjo tokiraba n'amuga nti otegedde otya nti oli bwereere n'asirika n'amuga nti katonda n'akitega n'amuga nti walidde ku kibala ku muti gwe nakulagira obutagulyangako automatically yadduka buddusi ne yeekweka bwe yalaba ng'ali bwereere something had gone wrong ekiggazaawo ekibaati minisita talingizaayo akakiiko ka palamenti tekalingizaayo permanent secretary w'ebyobulamu talingizaayo wabeerawo ekikyamye wabeerawo ekisobu wabeerawo ekyateekebwa mu ndagaano nga endagaano mugimenye temwagala babirabe ekyo kimu ku byo ebyaggazaawo ebyo muzze mubyogera wano mwatugamba ennyonyi tezijja kutuuka tezijja kubeerayo still leero mugamba eryo eddwaliro liyinza obutabeerayo teririiyo ebyennyonyi tebyabakalira ku matama bino era tebibakalire ku matama ebyennyonyi tewali yagamba tebijja kubeerayo twakyaniriza twakyagala nnyo ekyennyonyi naye nga mu kusooka bagala naye nga tukimanyi kijja kugirako emivuyo as always is the case era emivuyo gyaliko okumaliriza
ng'ennyonyi z'eggwanga ziwandiisiddwa mu mannya 2 ag'abantu. Minisita Kasaijaga y'omukubu n'omukyala Azuba ennyonyi z'eggwanga nga ziwandiikiddwa mu mannya g'abantu 2 so si ggwanga lya Uganda. Twaline nituzaagala naye nga tukimanyi zijja kugirako vulugu gasiya emivuyo gyo tulabanga. Kati na kino kirimu emivuyo y'ensonga lwaki Katonda ayita Adamu oluwa mukwano gwange bulijjo gwenyume naye nti neekwese kikyate kubanga yali bwereere. Waliwo obwereere awo bwe bataagala tulabe naye bwe tuddeyo ku nsonga gye wagambye nti obuyinza PS Muhakanizi omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyensimbi Kisi Muhakanizi abujjawa obugana ba minisita ne paalamenti abagikiikiridde okulingiza gye twateeka ssente. Ebintu bya wano mu Uganda si byaffe. No. Si byaffe. Ebintu biriko bannyini byo era bannyini byo tebajja bakkiriza kubiringizaamu. Kuno sikuwabya atulabo basikuwabya Munnayuganda. Ku bwina afaanana ng'oyo. Bw'ogamba nti ebintu si byaffe si bya Bannayuganda nga ensimbi ezeewolebwa Munnayuganda yazisasula ng'ayita mu musolo. Ensimbi eziddizibwayo n'engeri gye bikwatibwamu gye bireetebwa biraga nti bya Bannayuganda. Bw'ogamba nti si byaffe bwe biba byaffe yawula ekiguumaaza ne reality. Bwe bibanga byaffe oŋŋaana otya okulingiza mu kisenge kyange mwensula kye neezimbira? Oŋŋaana otya? Oŋŋaana otya nze ndi musajja mulunzi okulingiza mu kisibo kyange ente zange ze neegulira? Bwe kibanga ddala ente zange oŋŋaana otya? Otegera kitegeeza nti ebintu ebyo byange naye waliwo eyabimpambako ng'Amini bwe yawamba ebintu bya Bamuyindi Muzungu byasigala byabwe n'ebiwandiko nga babirina naye Amini yali abiwambye. This is the same situation we are in right now. Ebintu bya Uganda byayiwambibwa bakatonda Mwami Museveni ne bakatonda abalala ebintu by'eggwanga lino baabiwamba. Basajja Mivule live kwoli lunaku lwa kusatu tugezaako kuba torch mu mbeera